Atuli ku Ugandan lifestyle mwebale nyo okubanga mtu gobera nze waswa Emmanuel nyongero kubanga mabuza ko nokubatomera ko era nembara msako buli mtu wosinzira okubanga tukubira bane mugumire lockdown yeyo tuna chakola na 14 bazituongedde mwao bata deco department sezim na ezi bata tadde mja kujira muguma nafe tuli bulungi kale kantandikire ku mukuru zake Francis Butebi yes msajja mu papa mukuru ono abadde mudwali okumala ekiseera nga tali bulungi alina katono agentegeddeko nakulwaliro zeyakasobodde okuba ng'ayogerako eri bannamawulire n'okunyolenga gye yayisibwamu obubi naye bw'okusinziira wano Bobi Wine yeegatiddwako Dr. Kizza Besigye Norbert Mao Asuman basaalirwa Honorable Peter Walubiri bano bawandiise ekiwandiiko kiro kitwala omunaku nga bakiwandikira ssenkulu wa UN amanyikiddwa nga Antonio Guterres. Yes, nga kino bakimuwandikidde kuloopa government ya Museveni n'abo bonna abeekuusa ku nsonga z'okutulugunya zake. Bobi Wine agambye nti government ya Museveni ekozesa akaseera kano aka COVID-19 okusobola okubanga etulugunyizaako opposition. Bobi Wine mukwe mulugunya kuno ne banne okubadde okula Kizza Besigye bawandiise ekiwandiiko kyetuva okwaya ekyekubira omulanga n'okuyaaya n'okusobola nga bafuna obuyambi UN esobola okubanga eteekamu omukono ku nsonga ne ku mbeera zino gavumenti gyetadde ku bantu b'opposition. Nga bulijjo Bobi Wine agenda maaso n'okubanga avumira ebikolobero bya President Museveni byagamba ne gavumenti ye mbu bisusse okubanga bibatulugunya naye nga bo anytime bajja kustrivinga basobole okubanga bamalako bw'atyo kyekiwandiika ekifumi nakulwaliro ng'enteekateeka zagenda kuwabira President Museveni ne gavumenti ye ne bonna bakola nabo agenda bawabira mu UN okusobola okubanga bafuna okuyamba bagamba nti kisusse kiyitiridde ekyokubanga gavumenti ya kuno bayisaamu amaaso bo nga bo aba opposition era nga ekintu kino ekikolwa tebakyagalirako ddala yadde n'akatono. So omukulu bw'atyo bw'akulembeddwamu Norbert Mao Dr. Kizza Besigye Bobi Wine yennyini n'abasigadde to make sure nti baloopayo ensonga zaabwe n'okwemulugunya ku mbeera omukulu zaake gy'ayisiddwamu okutuukulwa ku kitanda n'aba nga takyategeerekeka mu mbeera gy'ali mu zaake abadde bubi nnyane wayogedde n'okulaba bannamawulire ng'amaaso agambazza galubindi kubanga batasobola kutunula mu layiti ekyokubiri ayogedde inalina n'ekisipi muno mu bulago we ekiraga nti loodi tali bulungi yadde n'akatono. So bwe bityo tujja basabira mujja kubanga mukivuunuka jjukiro n'ekyamutekesaayo kugabula mmere President Museveni yali yagaana okugaba mu lwatu n'agenda ng'agigaba ku kyalo Buswa Bulongo saidi zeri emitiyana bwe batabyokwera ne bamukwata era ne babanga bamuteekayo munda obuki bavuddo ne babyeggaana ne bagamba nti aha tetwamutuusaako obulabe that is it nze baso Emmanuel mwebale nyoko nga mutugoberera tusinziira ku Ugandan lifestyle mwebale bulungi mweraba.